Yeho mukrama nyidwanga MC Katse ayongedde kubanga temunange akukuluma nga yebuza ebibuzo byataina ansa kuvira dala ku mutwe okutukira dala ku magulunga agamanti awuliranga sinna mukisa kubanga hagezaako nga bwasobola okusobola okuyisa abakyala obulungi n'okuba wa ebebetaaga naye ku nkomero ya byonna bamumenya omutima era nga yebuza lwaki ye alina ekipali muhabatina oba lwaki si wa mukisa mulavu jukira nti de kawo omukyala amanyiddwa nga Caroline Maka gwabadage na maso kubanga ate ajenjawaza ku social media yavayo bwacyo nagira baso kubanga ate alangira nga bwali single and searching era ngono hayo Valentine emusanze ali bwacyo tayo tayo. Ereva mukulike yo masinzizo habalunji abagara basobode kubanga atemu yitira yo kupije thenis akakoli hatinga ngamba ntio kola chamanya nyinyi ndira kwanga teho je kumideko kabaka de karika upiesa mbanku liramu banku diramu ko ebi mukwebyo ebi baddewo mu wiki ya fe wiki tujikubyo lukumu mutwe eranga abagara na bali muketa lo obumuli ufuso obumuli red everywhere na yenga yes kasubirenti olibulunji nyongero kwebaza ko jinajo tusiza ko engalo naku olwalero ya kasubirenti bitambula bulunje bintu bijinyo ebigenze maso kubanga ate bitukawo mu week ngawe muze mulaba nayo inza kubanga ate mnange stories ezimu za kuita konga wazimisinga story yemu kuzikute abantu omubabiro ye story yomukramanyi dwanga raga straight away from Nigeria ya yagenda maso kubanga ate atusala ko wano munange haberenga bakunguli ko oluvanyuma lwo kutukubira akayimba dio okitegera naye nga ekivuluta kyasonde kubanga ate kiberawo ngwe kyabadde supposed kubanga ate kiberawo wali eri kudongwa resort oti esangibwa emunyonyo polisi yageze maso kwanga ate ebirinyamu egere naye ngetabwe polisi egamanti abatestes baba dete bagenze maso kola bibaina kubanga ate bakola oba polisi yali yabasaba kubanga ate bakola ku nsonga za security and safety wabulanga ate mnange abatutegeze za holina ku olwalero anti ekivule cho kigenda kubanga ate chikola chi kibawo oba chatandise na do kubanga chikola chi chikwaja olweso ngati abatestes bamaze nabagena maso kubanga ate batukirize byo polisi biyagala babere ate batukiriza naye nga abatamu babadde batandise okubanga bazina gudi gude oluvannyuma lw'okulaba nti munange ekivulu tekibaddeewo okitegeera ngera abamukubba kweku abadde omukyala amanyiddwa nga Naira Ali bebamu ku bantu abo abataagala music waba Nigeria kubeera promoted mu ggwanga lati Uganda okusinga wabanaki wabana Uganda bagamba nti wabana Uganda tebamufuddeeko nnyo so ebe wabitio webidi SID eyo yesa amuikero yanyine tubadde mu no mukuru amanyidwa nga Casmel ngono mukozi wali ku NBS television eranga ye yakwatibwa mu chikora ekyo bwenzo vuchi mtu mukuru abantu babikola nga bulijo zo bwenzi si bulunji munange chitibwa cho chikora chichigenda ebintu bingi byonone kabigotana so omukuru yaluvanywa lokwanga bamukwata police ne mtwala je mtute yamala navayo nage na maso kubanga ate ategezanga bwagendo kusuinga aba police aba kulachi abagina maso kwanga ate bakole chinte cho songa ate baserebu banne omuline bakozi banno kugeza nga Zahara Toto yagina maso kwanga alia obubuka nategeza omukuru amanyiddwa nga Fred Enank nti singa mugena maso ne bikola bine byo kutula bisafe baserebu lwo kubamba munne tuli mu bwenzi tukoze kanone tukola kanone mutukwata ne mutula bisa nafe tujja kubala bisa kubanga ate ebichafe byamwe bya bisinga kubanga ate mnange bichie binji namwe mwenda tujja kubala bisa obukazi bwa mwana bwana bwa mwana bwo butegere bibi bya mukulachi bya mukola songa ate abachala ngala kimbabazi ye kunsonga no yavayo nategeza nti polisi maze amanyi manji munsongeze kisirwezi tisonga ate nsonga enkuru egenze maso kubanga ate Yesu lirayo gwanagamba okitegera binji ebibaddewo mu week eranga mabadde no mukura manyidwa nga kakwenza tumanyi bulunji nyoti kakwenza ebyamutukako byonna byamutukako passport ne mumibwa naye bwati yagenda maso kubanga ate apala palanya okutusa ya fulume gwanga lya tu Uganda so kubanga ate afuna obujanjabi eranga ensonga ya kakwenza yaviriddeko n'abasawo okuvaayo bwe batyo ne bayimira ne bagamba nti ekimala kimala government mwino okutuleka tujanja abantu ababa tulugunyiziddwa ye lwaki mukulachi mutulugunya abantu era batyo ne bagenda maso kubanga ate waye basawa bawerera dala kasanvu ne basubiza abantu nti bakujjanjaba buli kinnoomu anaabakoze ki anaabakoseddwa mu mbeera eno eyokubanga ate atulugunyizibwa so bwe batiri bagenda maso okubanga beegumya ne bagamba nti yenna nafuna okutiisibwa tisibwa agenda maso okubanga ate ye kubira omulanga balina okubanga bakola ekituufu ki balina okubanga bakwasaganya kyekyokufa ku bantu kyekyokujjanjaba abantu gwe mulimu gwabwe bisigadde simanya bya bifuzi simanya bikite bibakwatako as long as omuntu bamubatwalidde nga yeetaaga bujjanjabi balina okubanga munanga bamukolako tubadde
wabade wane mwana mlenzi ama nyidu wanga Big Aya. Yes, Big Aya wamutandi kile nukusaidi yomuchala ama nyidu wanga Donzera, mama wa mwana. Yes, omuchala ya gina nafiru wako ba. Fenatu wabite gira bulunji. Big Aya sula kumanga ate aimira wa mune mama wa mwana. Muna inagina maso kumanga ate. Alaganti anyore dua obalu midua kuruo kugenda kwachi. Kwa mugenzi, muna ngo mtu wakulabili do mwana. Wade omuina kwa busungo obulibutia okufa kuba kufa. Banji mmanyi okubera ni mgamba waka fa kafe halio senafa. Na imu nange, baga mati Big Eye itawa yobu yambi eri mwana wa Donzera. So, chitegeza ntio mgenzi yalia kulachi, yalia playing a part ya nene. So, yagina maso kubanga, chinta cha chikola bulungi, bwemua ukana nomu, tutaina kufuka mpala na obaluchi. Lutalo, ata ya kusaidi ya njini ya Big Eye, omkulo yagina maso kubanga ate akubwa obuchupa, ngageza kubanga ate performinga walieri, kuchivure cha tekewa aba Galaxy FM. Na ya temu nanga, oluvanyolo obuchupa, yaya lowo za ntiba NRM, bagondi ba NUP, bebabi kola, edanga yagina maso kubanga, kwa walo mkulo abanyiduwa nga Bobby Waina. Na mtegeza ati munange nkwe gaili degua kulida abantu bano bagambe. Bandeke nyimbe. Bidi bya bufuzi bya gwa bya gwa. Life has to go on. Mundeke nyimbe. Abana nibagira maso kubanga ate. Bamu kubida yone ku social media. Na mtegeza ati munange biyogira ko. Tegeza ati fe. Aba NUP fetu wakubi obuchupa. Na batakuwa gala banji. Nenga tibaina bibina mubakulachi. Mweba gwa. Echo nino chavida ko. Aba chala nga Precious Remy. Okuvayo na gira maso kubanga gamantine da. Omsaja mleka yimbe. Ebe bufuzi mbize kumabali. Badije ni Road never vayo, no one name said Jamuleke, watch him bow chupa, banja wo, rabbi, the bagger mass of manga ate, bam defending. Gabriel and Nakumbalezo car asked, as he shouted and Nakusawa, Mbalezo car, Ataina Mwana walk, wake a ginger, Omchalo, Yomini, Precious Remy, Yavudena Gramas of Wanga, Tatuke, Zantica, Balinda, Valentine, Bala, Mwetega, Mugena Mass of Wanga, Mugulida Bidabo, Mubiawe, Balem Bikwe, Fan and Bitek social media, Mutulimbe, Ntibako Zachi, Ntibaba Tone. Nenga atemuli yeyo muli single owa single bubaluma so yebo ati byabategezeza kwa gamba bali more than red okubanga bakulachi baba sekera banange bachala boboli yeyo ngo ina kupepeza nga kulaganti akwagala nange ke kasero fumbirwe nawo omwami abana je bali betegencha ne glow abana gendo bategule wase munange Precious Premier mekubanga ate akulachi akusekero na ko lwencha Betuva kumuchalo ya tugena kulaba umuchala manyidua nga Jamirah Kalungi. Yes, ku social media na iba mtu temua kusaketi mungeri ya mubendala Orenso ngati agena kudamu ate asinka deku mkulu manyidua nga Chris Evans kawese. Jukila nti waluwa kengeri ya muhabatina kakati bagena kusinka na kusteji ya mubanovola ba enakuzomwezi gina kubela kuminanya onakulugena kubela luancha unakula Valentine bagena sinka na kuklub obligato bano bagena kuzanya nga womanya kali amagwa wali wona ku stage nga womanya abachala aba we bamyuka bali ba guni forest na pija dana na batanze omukuru Ahmed Lwowa bonna bagenda kuba ku stage naye ate bune batabula mu nabayimbi eranga mbayimbi aba tademo muchala manyidwa nga Lydia Jasmine no muchino omukuru manyidwa nga Chris Evans kawe sina balala wo banji banji kakati no kino kiretedde ba social media in lozo gamanti we can't wait so gwa yagalo okulaba Chris Evans nga sinkana omuchala manyidwa nga Jamirah Kalungi you're free to go egenda ku obligate tegeka butege siru nako alimini lugoye ruwa ostula mwaga ruwa mchio mwami mupike ezaka meza muzirie mitualo jia kubele satu jokate VIP jia kubele mitualo itano mugene mulawe Jamirah Kalungi wasinka na XC mulawe na atunulatia abamu kumwe mulo wazanti omutainzo kutugubala omutainzo kuyomba inzo kuruwana so mugene mulawe Jamirah anatunulatia ngalabia Evans ye Evans anatunulatia ngalabia Jamirah ochitegera so nabo katukolechi katuvalinde awo tuva wo Nja kuongero kujukizanti, ate kamwe nsimbi simulala, ye mkulu amanyidwa nga DJ Farouk. Bana Uganda, abali mu gwangeri America kamba njulile DJ Farouk. Omu sabatuzi we nguliko anti ona sabatula nevyanda nevikwe tokota. Yakube nguliko chigala na ulira omuzive nalaba nomulema na tambula. Akuba kumikole jenja ulo omuli eja mazali wa baby shower house pat graduation nemirala kamala. Atenga na watesete sebi vulu ya chasin zizebi uma ebidi kumulembe. Osobolo musanga mchibuga California eranga nevibuge bidala atukayo. Musange kunamba yesimo plus emumusanvu nya nsavu mubiri atano mubiri ana mubiri nsavu musato plus emumusanvu nya nsavu mubiri atano mubiri ana mubiri nsavu musato ye DJ Farouk kubei ensamu samu tokiriza bagenyi bokwebo wa
Yes, mukulikeyo mu bulango bw'abakama buffet bamuyise DJ Farouk Yanga since now mu United States of America. Tuli mu bikujjuko mugende maso kubanga Tom Cruise mukulachi mumwekwata emikolo jamwe kibirenga munange jinekera maridadi sana. Tuze kumukura banyidwa nga Jacob Olanya. Bero kano nakatagaza nonda wanonda wali sibitadde mu line ngawe tero kubanga tenkola nensoke byo bufuza tene sembya yo bino no nakatagaza nga we kugenda tuli mu recap. Jacob Olanya fena tumanyi bulungi nti yaddusibwa emitala wa mayanja mu America solo kwanga timu nange ajanja bwa ebirode bitanawo kubanga tukola kitu tegera naye amaulire gayitingane cyane gulonga babikomusajja babikomusajja neranga no lina kwa lero bonge doku mubika nga bakozesa account efana nako neyo mukura manyidwa nga muhoze kaine rugaba wali ali ku Twitter eranga tweet ye yegeze maso kwanga te etambula mu screenshot abo buli wamu nga batu gama cyo mukura siza ogwache ogwenkomero obulanga iyo mchala manyidwa nga Anita Among'o ngo deputy speaker ayongedde okuvaayo nga bwe yavaayo mu kusooka ku mulundi ogwasookera ddala nga bamubika avuddeyo mulundi omulala bwati nagenda maaso kubanga ate atutegeeza nti omukulu muna yita nasagwa nkomera agenda maaso kubanga ate afuna obujjanjabi so bamubise nnyo simanyi naye nga kyonna kye kiri katonda yasinga okumanya oyo nga tumuvuddeko tuzze ku mukyala amanyiddwa nga weninwaji weninwaji yagenda maaso kubanga agenda wa mugwanga eria UAE mu kibuga ya kimanyiddwa nga Dubai nabera nga ate afa bakula abantu omuziki tho ebitundu ebimu ekintu kyombali tekyagenda bulungi munange byamusalayo nebitatambula bulungi nga bwe yali asubira oba oliawo era nga eyo yafunayo kone ku lutalo ne bafanzi olwamuvirako okubanga munange bafuna muka obutakanya okubasaba selfie bwatyo natabuka n'abategeeza nti banayinza mba siri mu mudu can't you understand nti nange ndi sometimes mba siri mu mudu lwaki munkakabi selfie zibyamwe era nga bwatyo selfie yakola chip yajiba ma omuhabati nagwe bali bamutwalidde okumuyira gwonna yagusa muleri bwe n'abagoba ekiwejo wejo agenze ku social media abatabukide bulijja abawalevo wano mugundi ku social media mu comments ne balowoza asaga naye abamulozako era ngoluvanyuma lw'okukola ekyo yavaayo ku mpewo nakola akatambi n'abategeeza nti gwata njagala ndeka anjagala njagala atawuliriza music wange lekayo awuliriza kwegamba n'abalaga nti ye takola ki teyeguya so yo winnoji bwakyo naye bwe yagenda maso kubanga ate atambula mu weekend omukulu amanyiddwa nga hajaruna mu biru yesa abaana batandika oluvuvumo lw'okubanga ate munange bamubika oluvuvumo ne lutambula mu maaso nga bulijjo olugamba lutera okubanga lutambula ne babika omukulu agamba tebawulire gano tegamukola bulungi era ne famire ye tegagikola bulungi n'akamina katono ddala muntu wabawa pressure aba yakutuse edda nga baga nti bannanga alabika akoze ki alabika afudde wabula ate oluvannyuma yavuddeyo nagenda maaso okubanga agamba bablogger abalina emizejo egy'okwagala likes ne views ne mukola title ezesitaza ne mukola videos ezesitaza nga mubabika bambi mulekeraawo kozi mugenda leetera famiriz zaabwe ebizibu mugenda kuleetera bonga bo abantu ebizibu yagamba nti ali bulungi talwalangana ko talina buzibu bonna so tamanye muntu yatandika kumubika waje yakijja jukira nti n'omukyala amanyiddwa nga Brisha Cash naye ku Facebook I think was it last week oba weekend yennyini mwetubadde naye bagenda maso kubanga ate bamubika ekintu ekitamusanyusa era navaayo nababuuza lwaki manyi nti ebiseera ebimu mutuuka ne mutukoowa naye temutuuka kusalya kola ki lyakutubika so I think you should stop omuzogo si mulungi nakamu nakatono ddala tuino mchala manyidwa nga Jalia Walda tumanyi bulungi nyonga o YouTuber akola bya makeup omchalo no oluvanyuma lw'okuba nti munange yakwata kumukura manyidwa nga omukunja atasera nasasula bills zonna ezedwalire byatuka kumukunja tubimanye munange omukulu nasigala nga ate adda mu bantu alaga nti ye obujanja bitafunanga ko wadde nasigala nga asaba sente kinte kyo tekyasanyusiza Jalia okutuusa bwe yavuddeyo mu kamera nagira maso kubanga atakola ki byonna byogera abyasanguza nagamba nti abantu muli bazibu abantu temusima that's why mukama katondolusa anyiga n'abakumira munako nembanga temuva munako nemubera munyike kubanga ne wabawe birungi musigala temukola ki temusima mufunze kyamukubye wala nnyo okulaba omuntu gwe yasasulira bills zonna n'amwane ku sente endala ez'okulya kezi mulabirira ati naberanga n'okuwona arespondinze bulungi eri eddagala atandise okuwona ataze mu kamera agenda maaso kubanga akamula abantu abalala ensimbi that was so hurting kyamukubye walanga bwokiwulira
Tuina mchala manyidu wanga Bad Black. Yesa, mama ulega week. Na yeye abadde mu nyonyi ni dala herango mchalo no. Yaganza maso kwanga teye nyumiriza mubakozi baby zigo. Ebya yerusa, yeye neba na abafumbi sebi uma. Agamba antiba nange muangale mwe musinga. Mukozi chama nyonyi delo contributing eri obulungi bwagamba mama we ne tata wete baina wo credit wa denaka. Nakamu wabulate abakoze sebi umebio. Beba tuwala credit yo na. Bakoze chama nyinyo kubanga mnange. Bambeza wo. Elanga agamba antiba bakuba bo. Yeye yeah, andibade tamanyi na chichi alia. Wachitegera. Oresu ngati. Bachu siza bute ye. Ngeri jali neko. Na abelanga temunanga sikiliza bakasi. So, ye Bad Black nebu wacho. Mbwa imiri. Decide yeyo. Tuina wo mchala. Ani wano. Tuina wo omukulu. Amanyi duanga Bobby Wine yasa omukulu no story ezimuliko za ndibanga za mirundi ebidi story esokera dala yeyo kufulumya katambi akagamba nti munanga aline je yali agena maso kwanga ate adumiro kole bikolo nenga je lino ligenda mu state ne liraba mu 7 DHA waliga manti likoyo kole bikolo bya Bobby Wine kakati lyagala kubanga munange ligenda mu group ku sala oba de ku side ya Yesu Kristo mu 7 abatwale mu chi mu group wa Katonda je lyo ne livayo ne lyogera Mulumiriza obulangana ye yati denti sitani tatuma akola chi yesu tukira yavude na bagamba nti atewe gaba majega fe lwacha tegamba dengo ye zamwe kwa gama mwine bitu bye mukolanga bikola chi biswaza buswaza na inga ye yatulaze nti jita ina chakula chi chali manyiko abwetu dako kuluna kwa regulo gaba de mazali wage of which agobli omwa gamanye era ngaba na banji bageze maso kula bikira awo ku TikTok nga bagena maso gama nti mazali waga opposite yono nga gote tugalaba angako na yenga mnage ba mwagaliza mazali wa malunji manji nyo abagenza maso kumuja gulizako ba yimbi bane ba nabia ufuzi bane mchala we ba fanzi abantu ba kulembeda aba mwagali okuzama ba mwagaliza mazali wa malunji inga bulijia social media kulachi ajisani kida era mnage ya kuzechi ya jisani kide kumazali wage stories nyingi nyo eziba de warm week zesu ula kubanga ate nombo jane kulachi ne mala yo na yenga ezosezimu kuzo ezosezimu kubanga ziku ata abantu omchi omubabido mu week eno ngena kubanga atemunange njagaliza ku bantu baffe amazali bwa amalunje abazaliddwa olunaku olwalero olwa Valentine ate bwe ntiomberenga munange mbasibulira awo Batu teda mu Valentine ya nchia mnyuele ba mikwano nange mwenye ni kanyuele ne mebatu wala speed. Yes, omuchala manyiduwa nga Betina, nga sinzira wa South Sudan. Agamanti atusa okusima kweheri omwagarawe hamanyiduwa nga Alex Mugasra. Yanti mnage ya zade baby girl. Irango mwana guya zade ya manyiduwa nga Tracy Mugasra. Omuchalo na agamanti baya mubele dewa bambina atamule kulida. Na imida wa mbulimbera so atusa okusima kwejali. Omuntu musime nga chali mlamu mulete wano abana chilo chalero actually temwe bakana kwe bakanga temnaleta message zachi za muluza bizachi love love mulete wano tugene maso kwanga abagala tukola chi tubagaliza Valentine nunji yochitegera kakati no yo mchala manyidwa nga Aisha okuvawo e Dubai agamanti ayagaliza habi we amazali bwa amalunji akwagala bitenkani kawe bale kumubelera we bale kumwagala we bale kuyimira wamu naye mubulimbera atenga ye mami amanyidwa nga Shaki wa Bobby agamanti ayagaliza Tabaniwe baby boy yoyo amazali wa marunji mami yawangalira yo Iraka wadenga amazali wa amanya ga baby boy tagatu wadde naye nga mbyona mutabaniwe yazali bwa katumwagalize amazali wa amalunje atenga ye mama amanyidwa nga murunji roya yasahaga manti ayagaliza mutabaniwe amanyidwa nga Kayira Joero amazali wa marunji ranga mama ali wa mu no mwami ye tata wo mwana amanyidwa nga Pius Center mu akanto akonno kakola Boja wanongo ni mchalo kwa galizo mwana wa mazali wa Elati lakone tata Tata Katimuli mulimu batata wata fayo Tata tafayo tomuleta Ne tata waba fayo Tata agula sukari Tata sasula fizi Tata walimu bulimbera Elati lakone tata togamba bugami iti nze mama Mbele nganti sombanga wengambia tia Murunji roje ne Pius Center muhe Bagaliza omwana wabwe amanyidwa nga Kayira Joero amazali wa amalunje Biebi mkwebio Biaswa dokuanga temba tusa kolna kurairo abo beba zaliwa olna kurairo nawe ya zaliwa rwencha kera mkezi sindike chifana nyine rinye nawe ya galo kwa galiza omami wo obo mchala wo obo mwagara wo yena abo mama wa jaja eruna kuruwabagara na teruba luwabagara na bala avuboka na ye nenera vene ndareno na ye oba ntegera brunje na ye subido chitegede na yenga nyongiro kuba tegeza ntibambi abana e Saudi Arabia bachaiti la dela mumbela MB enzibu dela elanga mnange ngila kuwanga nkule kira waneno mchala baga mantita yoge omchala waya tekuli
aria watuna butunuzi gwe omulengeranga ddala omumanyi omuchalo yonkusabusabigeza ko kubanga te o tracing a family ye bakolenga ekisoboka bambi kamama bakaze waka obulamberenga ate butasibwa mbera fifiji danyusa kakabuli jo nyongero kwebaza gwena a subscribe nze eye kumide ku mukutu gwafe ne nkujukiza nti ebusika olunaku luwancha Club 791 Valentine jobo twalo mwana wabandi chechifo chokka ekigenda kubanga temunange chikolati chisanyusa abantu abali awe gayaza ebitude byetoroddawo kuddeyo okutukira dale busika tujja kwati chikwasaganyiza dala bulungi mubere bulungi atakumira mpera bankumire mwera ba guys nina ba muwalo oyo afune deno zo night sababu yambi oyo yena mumanyi Mwana huyo, tusaba amumanyi yenna. Atuyambe, bamuita Rachel. Na ye, muwestana. Kwa wena alaba video yeno, sheyalinga, tusaba mutuyambe. Mwana huyo nasobola okudde ewaffe, mwana huyo nasobola mutika agende mu bwangu. Tayogera, nga we mumulaba awo, wali, talya, tanywa, takola ki. Tusaba buyambi bwammwe, gwe wenna alaba video eno, sheyalinga ali Saudi Arabia. Kano ka video nkakoze leero mmeka? Lero kuminabili. Ogwokubili. Bili abili mwebili. Tusaba sheyalinga video eno. Tambuze. Paka. Wene tuka. Kuyo amumanyi. Babrokazi mwena. Tusaba buyambi wamwe. Omwa anono. Tayogera. Ndeyebaka wabela wasiba bambi tusaba kutuyamba alinganga agudde ddalu ekintu kimanyo mukwata tubadde bamuleka munyo baba amuleka tetumanyi ayimukwata ko fe tumusanze wano enjazi naye tusaba buyambi wamwe Obani ya mlese utatumani na yenga bambi mutambuze video bambi. No kuogera tayogera na yenga bambi. Badari ingi tusaba buyambi wa mwe. Tusaba mutu yambi. Tusaba. Mumulaba. Watu wali nesi mutasola chiku. Atasola kuogera tali atanywa. Kwe gamba, kwewe nala wa video. Nesi mutasola jiku watamunga. Bambi mtu yambe, mnayugana muna pe. Uyo. Tumusaze murumu, uwa banange. Na ye amanyi yenu mwana bambi sharing videos. Zituke kuba bloggers. Batista abenga dewa kana yenga. Tayogela. Esimeli mpaswadi nti ogenda kuja mpaswadi nonyabe wabwe bwacho wali tali ya kwegamba tali na chali ali yawo